era bayigiriza olulimi lwabwe okwogera ebyobulimba. Lwakuna mwekuume nga buli muntu munne, so temwesiganga wa Luganda yenna, kubanga buli ow'Oluganda aliriira ddala muganda we, na buli munne alitambula ng'awaayiriza. Haleluya. Kati nze mulimu omuntu omu gwe nagamba, so natamanya nti ate nze nnyinza omuwabya, okitegeera. Kati ebiseera ebisinga nga agezako nnyo okunneesibako nti kyayagala nkole, kyenkola naye kyayagala akole ki. Ekitegeeza amafuta agatukunze naye yayagala akakole ki, oba nti mpitira mu bulimba kubanga nze kye nali ntambuliramu kyali kyakukeerewa, naye nga bambi amala bulungi nnyo emirimu gye wange n'atuula ntya nninda. Haleluya. Ekyavamo ne mugamba naye ffenna Katonda buli omu amutegeere lulwe. Bwe mbanga nze nkeereya, Katonda mutegeere nga ggwe. Totegeera Katonda wa maama Paatu. Ye maama Paatu Mukama ayinza okubaako kyamuyambamu nti weewaawo nti kale nkeereye, naye ne mugamba nti naye Mukama nkeereye olw'ensonga bw'eti, naye ng'asobola okutuula, naye nga yamaze na mifo ky'okujja n'agamba nti anze kangende mu nnyumba ya Mukama ali ku maama Paatu, tukeereye wamu. Kati teweesiga wa Luganda nti olw'okuba maama Paatu nkoze kino naawe kikole mu linnya lya Yesu. Katonda mumanye nga ggwe. Katonda owo yakuyitanga ggwe, n'owange yampitangaaze, buli omu yamuyita lulwe. Haleluya. Tunuulira Katonda eyakuyita, byonna bigenda kuba weewaawo, naye nga byonna bye twogeddeko bive mu bulamu obwo. Mwolojja wakati w'obujja, bannange tuyina obujja, abalokole tuyina obujja. Otandika n'okugamba naye ekyamazima omuntu oyo oba omuweereza oyo bizinesi eyo yagigezakyo wadde muweereza naye mwenzi ezo sente azijja mu basajja, naye ng'ekyamazima akyogera ate nga naye mwana wa Katonda. Haleluya. Tamanya nti oli akakkana wansi w'omukono gwa Mukama n'asaba Katonda nga Mukama mbeera, n'amuwa omwoyo w'amagezi okulaba bw'anaakulaakulanya bizinesi eyo. Naye bwe n'otandika okuwulira obujja olw'okuba munnayunosibwa akulaakulana, ebyo byonna tubijja, Mukama tabyetaaga mu linnya lya Yesu. Tujjewo obujja n'emitima emibi, twagalize bannaffe ate tuyambe bannaffe. N'obeerawo nga ne munno tolina magezi g'oyinza mmuwa ati naye munnange wandikoze bwoti ne bwoti, munnange ng'oweddemu amaanyi kola bwoti ne bwoti, oba wandikoze bwoti ne bwoti, oba bizinesi eyimusibwe, oba obuweereza kati ngozze mabega, tukole bwe kiti, oba twegatte tusituganireko emigugo, buli omu munne ku munne, Mukama asobole okuyimusa akuzzeemu amaanyi. Haleluya. Bwe tunaakola ekyo tujja kulaba omukono gwa Katonda mu linnya erya Yesu. Haleluya. Kati nga tugenda kulaba omukono gwa Mukama. Bw'oleka wakati wo ebintu ebifaanana ng'ebyo, bwe n'ogaana obyejjako, wali Mukama wagambidde nti senga mbadde n'ekisulo mu ddungu nandirese abantu bange ne mbavaako. Tuziyize nnyo omukono gwa Katonda guleme otuvaako. Mukama abire naffe, kubanga waliwo ebintu ebimu Mukama by'asobola okusuula ku bulamu bwaffe ate ne twejjusa, naye nga ki butali butuukirivu n'obujeemu. Mukama agamba kola kino n'okakanyaza omutima n'ojeema. Bikulako mu Yeremiya 5. Yeremiya 5. Yeremiya 5:15. Laba ndireeta ku mmwe eggwanga eririva ewala, mmwe ennyumba ya Isirayiri, bw'ayogera Mukama. Eggwanga ly'amaanyi, eggwanga lya dda, eggwanga ly'otomanyiiko olulimi lwalyo, so totegeera bye boogera. Komakula 17. Omufuko gwabwe entaana eyasaamiridde, bonna basajja b'amaanyi, era balirya ebikungulwa byo n'emmere yo. Batabani bo ne bawala bo bye balindiridde, balirya embuzi zo n'ente zo, balirya emizabbibu gyo n'emitiini gyo, balimenyaamenya ekitala ebibuga byo ebiriko enkomera bye weesiga. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Ogwo nno gwe mukono gwa Mukama.
gwe mukono gwa Mukama. Kasenga tugaana okukola Katonda by'ayagala gugenda kugolokoka. Wali Katonda ng'atulese mu Yeremiya 9:2 nti senga mbadde n'ekisulo n'adiresa abantu bange, kati olaba otya Katonda ng'akuvuddeko. Wano bino byonna bisobola okujja mu bulamu bwo. Waliwo ebintu Mukama asobola okutuleka Mukama omulabe n'atutaagula, naye nga tokyasobola kulwanyisa mukono gwa mubi ogwo kuva ku bulamu bwo, wabula ng'okowodde Katonda ye yekka n'ayimirira olw'ekisa kye. Haleluya. Agambye agenda kugolokosa